Kwa nye kumira kujonata na kikulusi pamanya zepe na kisemozi na kulalero wa kutano ina kuzomwa za wili mwusatu kusinzibe wa numengo kutu sako programu eno nyongero bewa zo kwe ranga mutlaba anava subscribe nga mwena mwewale nye mwewale nye dala era nyongero bako bana esimanti akuwa dida simanti akuwa simanyi na imwe mkifude chetuli era na watana wa kusubscribe nga nina maso na kujukiza bambi kusaba nina maso nye mkusubscribe nga kujukiza wale hawa shiari ngene video yeno kubaka kubobele nga utapu. Okay. Olwa lero. Yeah man. Ogenze no kola intro. Na obagamba nti beba kama baffe. Ba subscribing ate tutambuze ensonga nenga kye kitufu. No mukuto mulala tuguina Kampala Daily News. Na gwo ogenda yo no berango bako bufuna ate obulya bwe tukuletera mu mbeere mu genda. Kale, tubade tuludde okulabikako eri abalabi baffe wetuti wawaayo ku interviews nebo zingawe zigena maso kubanga zirabika tukomye olwaleero oluvannyuma lwagoca lwokufuna amawulire agoca agabaddeyo mu wiiki gabadde maanyi nyo Nobert bamukubye kantu ka Nobert okimanyi abasooka okawulira balowooza sitanti abasooka okalaba kyali kisuubirwa naye gye kagenda kaggwera munnange ya basajja bonna bakaba wizi akaba Nobert akaba mulabira ddala tewali awo stanti weba nyengo gambo naye kyogamba mu stanti bakaba bakaba naye okay alhamdulillah nze ndi bulungi ogambo tacha ndi stede mganda wange sina nnyo buzibu pozo okuba nti okusaba kw'abantu tuyinza okuba twakuzeemu naye babadde batugamba nnyo sawundi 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 naye nsuubira oba oli awo kati twabakoze ekyo twabatereezezza era siwa kyali kyakwekwasa kale bongere bwongezi kutuwagira ku subscribinga kutugoberera mbozi zonna ze tubateerayo ate tutambuze mpola mpola kale awo wenyini tugenda kutandikira awo unaku laba delu wakumeka wala delu wakusatu wala kwezezele chilecho umwecho ulo kuna mauli ya negage na maso na kuwanga gajia na omwami Eddie Kenzo Eddie Samusoza afunye bamugo nomodeko office ogufo ogokuwe anti senior presidential advisor for creatives kwa chitofu chineno chitegeza agena bamu wabuzi wa president kubiyiye Kino kyakusanzeewa okusookera ddala president yasooka n'ayita abayimbi the day before era twakitegeerako because twalina obakavaringa twakitegeerako nti yabayise mu state house naye baakola covid checks the days before nga tebannagendayo ensonga lwaki tewalabayo nnyo baaki bamawulire naye nga yaba meeting era of course mukuba meeting nga oba osuubira ebijjo vaamu so ndooza okusooka ddala teyali surprise kufa baali bagoberera abakimanyako nti waliyo ensisinkano eyo era tuzze tulaba ebiseera bingi nti wetuba tugenda mu kiseera ekyakalulu olabawo pulezidenti ng'alina abantu baagenda akolaki agenda alondobayo njagala oli naye surprise we yabadde ku Eddie Kenzo anti awengenda okubuuliza kubanga abayimbi bangi abaabaddeyo batambulira ddala kubanga Jose Chameleone yabaddeyo Bebekulu yabaddeyo nalabyeko ne Alien Skin kale Alien Skin yoyinza omugyako kwa yayinza obba talina kyagenda kuwabula mukulembeze because endonga yinza obba yakagijjamu but there are two factors ezabadde two faces ezabadde ziyinza otunuulirwa face ya Chameleone neya Bebekulu naye nolaba nti oba oli awo yinza obba yababuusiza anti awo wenyini wenibadde ngenda okubuuliza kyoloza nti kino kivudde okubeera nti Eddie Kenzo tugambe nti yeekutte bulungi nnyo mu kisaawe ky'okuyimba abeekutte mu industry eno abeekutte obulungi bangi
Otegere. Papa Moses Matovu wa Figo Band yekutte bulungi. Misa Kisemakula yekutte bulungi. Soka techokwe kwa tobulungi osobola soka no kize bali. Naye ndoza bana babiri balina omukwano ogwabwe. Mukulembeze ogwanga ne Edi. So ate kino ekintu nga kikyogera lunye ne Wembanze Bernard sisoba bbanga nina kyengaba naye ne sikiwakiwa the question is oba ekibuuzo ekijjira gw'owadde anaasobola gw'owadde alina obusobozi obukola ekyo ky'omuwadde okukola kakati mukulensonga kulira ku saidi emu Edi Kenzo obusobozi abuyina mbuuza lwaki abadde mu industry ebbanga ng'ovudde ku ky'okubeerawo amaketinzeeko ne ku ggwanga line bweru bw'eggwanga anti abayo n'atugamba nze ntambuza olulimi oluganda iyo akyolasola mujjako because waba agenda mbisaawo eby'eggana wawa n'ayimba olulimi lwaffe awo sooka n'omuwawo credit nga Edi Kenzo nti olulimi first of all olulimi aba lutambuza naye omuntu kyajja okwebuuza azze kukola nsonga ddala kitufu eza creatives oba azze kuzanya anti awo nkuuliza kubanga wabaddewo ensonga eri mu ddiiri ebadde mu pipeline ey'okubeera nti asaba copyright ng'abayimbi babeere nga basasulwa ne baba nga tebagenze kulinnya ku bivu eyo ensonga ebaddewo already kati olowooza nga Edi Kenzo agenda atandikira kutya oluvannyuma lw'okubeera nga aweebwa office naki ekirina okukolebwa kubanga kituufu abantu bakulembedde banene ate abali corporate ate abamanyi ekyokukola kituufu naye kyembaddeko wali mu kisooka nti ddala kituufu Edi Kenzo azze nabigendererwa bikyusa industry oba tugenda laba Edi Kenzo azze n'okubikkirira gavumenti byenza obbanga egenda kukola because tojja kukibuusa maaso kati wa NRM tojja kukiwakanya nti mukyala we gwalina ewaka wa naye yenyini mu kwogera kwejjo yagamba pulezidenti ffe nga twakoowa n'amala pulezidenti mu kunnyonnyola n'amala n'afuna okwagala kuli naddamu n'agamba pulezidenti bwati ne bwati n'agamba n'enkyuka nenzira ddala kusaidia pulezidenti oyo Kaguta ekikonfaminga nti kati wa NRM the question is agenda kujjawo kiri ekibaddewo politics mu mujjemu music okujjawo mu music ave mu politics andi kubanga obaddewo n'embeera awo emabegeera etambula nga bagamba nti Museveni ayagala kwediza music industry omuntu ayogera bw'ati oyinza obutamusooka kumunenya because bwe kiba nti Kenzo stakeholder mu industry era akkirizibwa okuowninga office yonna okitegeera kasite bange ediiringa ku kintu ekigenda okwogera ku industry and the other part Kenzo amaze okulaga nti kati ndiwa NRM Kenzo anaafuna amaanyi kwayimirira okwopozinga NRM kyereeta nga kinyigiriza abayimbi tomanya waliwo n'omuvubuka yaani esekikubo si wa NRM naye nga atera okwopozinga ebintu bya NRM so kati tomanya munaye ayinza okukyadoptinga nga bwe yagambo yazze kukolera bantu tomanya so kati ekyo kisimbako nnyo sira okujjako okusigala nga tulinda kyanaleeta kyagenda okubeera nga aweereza abantu naye nalabeko Honorable Ssemujjunganda nga agamba ever since Bobi Wine joined the politics waliwo embeera pulezidenti oba oliawo gyalowooza nti ayagala okumulwanyisa alina kuleeta abayimbi I think first of all nze nganza omuntu musanyukirako because on the other hand he's a hard working man musajja mukozi naye kakati golowooza ayingiridde kusoomoozebwa kinaddala music industry kubanga tulaba kati essaawa zino naddala nga tugenda mu politics mujjudde enkokola n'okwawulamu first of all azze ayingiridde mu kaseera nga industry yeyawuddemu nti abawagizi bayawula ng'owagira wano ng'owagira wano ekikyali ekizibu okuddira ono n'omugattano ono okitegeere n'ekirala nti
ajidde mu kaseera nga n'ebintu bye baleese mwabadde nga federation mwabadde mu nteekateeka naye ebadde kyalina okusoomoozebwa kungi amabega kawo twalaba abaagirumba olw'obuwumbi obutaano bwe yafuna awo nawo waliwo ensonga so ajidde mu wakati mu kusoomoozebwa kw'abantu nti bali mu kumupima bwewajja ku bukulembeze bwa federation kyanjawulo kikyolwosonga yindi wajja otugamba copyright tutuuseewa okitegeera so nagamba kati agatta bayimbi ngoboli awo wakyaliyo n'abayimbi abakyamulemye okuleeta kufederation naye ekibuzo wekiri agenda kubalansinga atya side zino ebbiri ayinza okuba ze nga supportinga gavumenti ne waliwo omuyiiya atasupportinga gavumenti naye sitiri nga muyiiya era ngaebintu bye byayiiya bannayuganda babinyumira era ababyagala the other part waliwo omuyiiya nga tayagala politics bw'anawulira nti kino ekintu kiri politico Eddie Kenzo ali saidi eri tajja kujja naye ng'ate eggwanga limwetaaga muyiiya okitegeera so ogenda ofundikira ng'abantu bano bonna obalese ebweru tukoze ku nsonga zaabwe lwa nsonga bwe wali ojja walaga that political side okitegeera so I think awo waliwo okusoomoozebwa kw'amaanyi asimanyi oba yakitunuddemu ng'omu anti awo wenyini wabaddewo ebyogerwa nga bagamba ezo bilioni z'ettaano eza ssente zebaamuwa yakawuntabit eyinza obbe mubuzi obaoli awo kyekyamuyingiza neki n'ebintu ebya active politics ekyo oyinza kyogerako ki kiyinza okuba nga kituufulooza n'akawuntabit mu kubula ekiri kisobola omutaasa ne batamusaba nebatadda mubyogera kubanga abantu babasibira ddala okusinziira ku sente zebabakuwa ekisooka kiri kusaidiya Kenzo sente zino bazikozesa bulungi bubi okitegeera bw'abanga kituufu zikola bulungi era ziri mukukola mirimu egyasengekebwa eri sirabawo nsonga lwaki aba alina okujjayo ekwekekeke mu kifo kyonna asobole okuwonerawo then bwe ziba nga zikola bubi nga bye baazituma okukola si bye ziri mu kukola then awo era kidda kusaidiye bwe yali azisaba yayita mu mitendera ki okitegeera era agreement ezasayiningibwa timutwala sente bwezitimugenda kukola bwe muti ne bwemu okitegeera so ndowooza tusooka tulindeko okumujaajinga ng'omuntu because n'ababadde banoonya sente zino ze baagaba obaoliabo babadde tebannavayo nti kati tuli ku federation singa bali babadde bavuddeyo ne bagamba tuli ku federation kati sente zetwaba wamwazi ssaawa then the next day n'owulira nti kati Kenzo ayingidde ki active politics oyo waligambye nti maybe ali mukola ki ali mukudduka nze I think soka tukiwe space oba kiyinza obbanga kibaddeyo munda ffe nga tetumanyi nga bali mukugeza ng'olwedde kyasatulukuka naye nga ffe tetumanyi soka tukiwemu akadde soka tumuwemu akadde wisi then n'aba criticizing of course nze nga omuntu nyinza obba siwagira kyawagira naye I believe nti kiba kyamuweereddwa nze ng'omuntu tewali kyengenda kukola kukimujjako okitegeera so ng'omuntu ali mu industry ate oba oli awo muteze maaso ndaba aleeta ki kipya kikyagenda okugattako okitegeera so I think soka ffena tumuwe obudde tulabe tugenda kudda mu bya copyright tubanjize copyright emyaka ebiri copyright emyaka esatu nga bannayuganda tebagiraba so I think kyetuba tukola tumuwe time ate tulabe kale nze Bernard Ssengonzi nyongero bannange obbajjukiza mugemukwasa n'okubeera nga mulikinga musubscribinga wamu n'okutambuliza ku bozi nga zino tulaba ng'oba oli awo tulaba kyetwongera ku ggwanga bozi ng'olina ekitalekeka kale siibula ku bantu siibula ku bantu bannange mubeere bulungi. Tuangira baku, bitisa kusatisa. Mujetu tambo. Mujetu tambo.